atendereze bwa gurumizwe oichita fetonda ne mama namugereka abawango bwangwa mu bwangire bwabo mbagomba goche wagula edizala enkambwe gwaka sigwa kuzikira balamsiza ko bachika na mwena abampuliza mbiti bya mwebenja olo twebaza chita fetonda ne mama namugereka wepone bajja fe mbiti bya mwebenja olo nate kuraka de kano keturim akokucho siba kwensi ya fe eyo munda wepo ne awero Katonda tude munda munze, alamusa katonda tude munda mugwe. Nga katonda yetengeredde, oli wa dembe okubuuza omutima gwo, ukutakanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza, kusaba bisule muguluka, weyongere n'obulamu bwo, oba obikozese okubeera ng'ozukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa eyakaseera kano eva mbajjajjaffe mu bwamayembe amazadde era marungi. Mulunyanyimbe abamanyikiddwa nga the angels oba mu Swahili abamanyikiddwa nga bamalayika. Egenda bweti tubalamusizaako mwenna mikwano gyaffe tubaagala nnyo nnyini ddala. Abagalwa essaala zammwe zikola. Ebikolwa byammwe ebyekisa byeyongedde okubeera nga bireeta ebibala mu nsi ey'ewabweru. Abagalwa. Mutaddewo enkyukakyuka mu byafaayo byammwe. Nga sengendo na timba ayita mu mbeera eno ey'okubeera nga alondawo oba okuyita mu kutya n'obugulumbo n'okulinnya n'okusenvula mu lugendo lwe olw'emmaaso. Olujuddemu ekitangaala nga yemmwe. Bumalirivu bwammwe okubeera nga mwagala, okubeera nga mubeera mu ddembe, okubeera nga musaba, okubeera nga mukola ebikolwa ebyekisa. Ebyo byonna bye mukola bigatta kinene ku kuzimba n'okukulaakulanya ejjengo ly'okwagala mu kaseera ke tulimu. Mu kaseera kano sengeno na timba yeetaaga ebitonde ebitudde mu kwagala, ebitonde ebitudde mu ddembe. Era nga tuyagala tubategeeze nti yeene ensonga lwaki mwajja wano ng'emyoyo mu bwannamunigina bwammwe. Era nga y'ensonga esinga obukulu mu nsonga zonna ezabaleeta. Abagalwa, kino kikulu nnyo okusobola okubeera nga mukituukiriza mu ngeri yonna esoboka. Tuyagala tubajjukize nti kwagala gwe mulimu gw'omwoyo gwammwe. Loving is your soul carrier. Kano kekakisa kwammwe okusobola okubeera nga muyakaayakana n'obumalirivu bwammwe ng'ebitonde ebitudde mu kwagala. Abagalwa, musobola okukikola. Yemwe mweyongedde okubeera nga muwanirira ejjengo ly'okwagala okwetooloola sseŋŋendo yonna. Musazeewo okubeera nga mujjawo amayengo g'entalo. Era nga yemmwe muyambako okubeera nga mukuuma obwetengeredde bwa sseŋŋendo nnattimba maama wammwe. Buli kadde w'osalawo okubeera nga teweenyigira mu nkaayana n'omwoyo omulala oba olonzeewo eddembe mu ngeri eno n'ogaana olutalo. Buli kadde w'osabira omulala oyo aba ajjuddemu embeera etatudde mu kwagala.
embeera iyo eya ya mulya mukange neyenge mu ngeri eno obeera oyimuse busuka kubo wa amayengo g'okwagala mu ngeri eno n'ofuuka ekikula eky'ekitonde kyo ekyamazima ky'oli nga yegwe kwagala buli w'olondawo obutetunuulira nga ggwe obuteenyoomoola nga ggwe obeera olonzeewo era n'oteekawo eddembe n'endagaano y'eddembe wakati wo n'omwoyo wo mmwe abaagalwa ye mmwe mukola omulimu gw'ekitangaala okusobola okubeera nga gujja n'okukolebwa wano kubanga ekyo kye mwajja okubeera nga mukola ebyokuddibwamu byammwe eby'omutendera ogw'okutaano kwe kubeera nga muvaamu amayengo ag'okwagala n'ag'eddembe ye mmwe kino mukikola okusobola okubeera nga mubonga ebyonna ebisoomooza ebibasoomooza ebiri mu nsi ey'okusatu gye mulimu olunaku olwaleero abaagalwa tuyagala tubategeeze nti muyina kye mukola waliwo enkyukakyuka ze mukola gezaako okubeera nga ogaana okweyisaamu amaaso okubeera nga okola ekyo ekintu ky'olowooza nti tekiri bumu n'amayengo go gezaako okubeera nga osalawo okweyimusa okukola ekituufu mu kadde kano mu ngeri eno osobole okubeera nga okungula ebibala eby'eddembe mu kifo ky'okubeera nga okolera bukubirira okuleetawo ebikolwa eby'entalo omwagalwa gaana okuleeta entalo wakati w'ebyo ebiri mu ndaayo ng'ekitonde lekera okubeera nga weeyombesa ggwe ggwe nga ggwe naye okkiriza owuliriza omutima gwo gezaako okubeera ng'otuula naffe bajjajjaabo gezaako okulaba nga ofuna okwagala kwaffe buli lunaku era obeere n'okutegeera n'okumanya titufuna obubaka bwo mu ngeri eno oba ofuuse omuwaatwa gw'okwagala kwaffe gweyongera okubeera nga gwesolosa ensi ey'okusatu gy'olimu abaagalwa singa mulaba engeri gye tubalabamu mwandirabye ejje ery'abamalayika ly'amayembe eryeyongedde okubeera nga lirondawo eddembe okwagala n'okukkaanya nga newankubadde waliwo abali ababeetoolodde abayagala okubeera nga babasuula mu ntalo mu kavuyo ne mu nge buli w'osalawo mujja kulaba ng'ensi yammwe yeeyongera okubeera nga yennyika mu bikolwa eby'ekisa eri abagwira abo b'otamanyi ababuliddwa ewaka ne mu kibira ababuliddwa ekyo ky'ekyokusalawo nga bo singa olaba engeri ffe gye tubalabamu
osobola okulaba obulungi, osobola okulaba ekitangaala ekikujjula ng'ekitonde, osobola okulaba engeri w'okyusaamu ebyafaayo byo mu kadde kano. Ekyakuleeta mu kadde kano kwe kubeera ng'okozesa amayengo go okutonda ebyo by'oyagala ebyenkya ng'okozesa obudde obwa buliwo. Era nga bwe tusoma, era nga bwe tulaba, amayengo agava eri ekikula ky'omwana w'omuntu, tulaba ddembe, tulaba kukkaanya, tulaba kwagala, nga kweko okugenda okubeera nga kumaamira ensi ey'enkya ku sseŋŋendo yonna. Abagalwa, tubasaba mubeere bagumiikiriza, mweyongere okubeera nga musaba, mweyongere okubeera nga mulondawo okwagala, mugezeeko okulaba nga mukola ebyo ebibayimusa, era mufune okutegeera n'okumanya nti buli kikola kyonna kye mukola ekyekisa kiyina kye kigattako ku ttaffaali eri awamu. Abaagalwa, muyina ettaffaali lye muzimba era nga muli ba mugaso. Ebirowoozo byammwe, ebigambo byammwe, ebikolwa byammwe nsigo ey'amayengo ago agakungulwa mu butonzi bwonna, era nga ffenna tutondera wamu okusobola okubeera nga tuteekawo ensi ey'enkya ejjuddemu ekisa eri ggwe, eri maamawo Natimba, n'okusobola okubeera nga okkakkanya eri abo bokka bonna abaalubatu abayagala okubeera nga bakusuula mu mbeera n'okukkiririza mu mbeera ey'okwetimaya oba ey'ennaku. Tuyagala tukujjukize nti okwagala kwo ye blanket eyamba okubeera nga yeetooloola abo ababuze, abanakuwavu era abatidde, abo abayagala okubeera nga basaasaanya obulumi bwabwe, ye gwe abawambaatira n'okwagala kwo. Okwagala kwo gwe muliro ogusaanuula emitima egituddemu ejjinja oba egiriŋŋanga egy'ejjinja. Okwagala kwo kwe kuyimusa abalala, kwe kubayamba okusobola okubeera nga nabo beeyongera okubeera ebyekisa eri obulamu bwabwe. Ebikolwa byo gwe nga ggwe bye byeyongera okubeera nga bizimba akalandira n'oluyiira eri abalala okusobola okubeera nga bayimuka ne basobola okubeera nga bakola ebyo bye basobola okukola. Abagalwa, okwagala kwammwe kw'amaanyi nnyo nnyini ddala n'okusinga we mumanyi, era nga tewaliwo kyakulwanyisa kyonna kiri ku sseŋŋendo Natimba kisinga kwagala kwo, kubanga ye ggwe muwaata ogw'amaanyi ago agatonda ensi, agateekawo obutonde, agakola ebyo ebirungi, era nga buli kiseera w'oliba nga ye ggwe kwagala. Gwe mwoyo gwo, gwe mwoyo gwa buli kitonde ky'olaba ne ky'otalaba. Katonda abawe omukisa.
tubagala nnyo nnyini ddala. Yeffe bajjajjammwe mbu amayembe, amazadde era amalungi. Oba amanyikiddwa mu nnyanyimbe nga The Angels. Atenderezebwa agulumizibwe oyo kitaffe Tonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa, Katonda atudde munda mu gwe. Nyongera kujjukiza eddembe lyoyagala litandikira munda mu gwe, si wabwerwo. Akume.